Wewa umukwano gwange nkwaniriza nnyo nate obudde buno gwe yewaddeyo okutambula n'akadde akawaka wano ku KSO ata kati njagala nkutegeeze mukwana atannaba ku subscribinga waliokyo ogenda okufiirwa ate nga kinene so n'olwekiweebereremu amala okusubscribinga bwotyo mukwano gwange osharinga videos eziringa eno nkutwala kati munda mu ggwanga lya Ukraine okutunuulira abasajja ab'eggwanga lino abeegaganudde Ukraine eri mukuba mukwano gwange bulatti egamba kyetukoze abasajja ab'eggwanga erya Russia banaalema kubanga bakkiriza bukkiriza naye tusobodde naffe okubanga tusona kunyonyi zaabwe era wano batugamba waliwo chopa ya mulundi gwakubiri bagikubye mu bbanga lya sabbiiti emu yokka ekyo bbunga ab'eggwanga erya Ukraine babera bakitwala nga buwanguzi bw'amaanyi era kyovula bantu mukadde kano nkugambye nti bali mu kusagambiza busagambiza bagamba nti yadde bitukuba naye naffe tukubye ku nnyonyi zaabyo baakubye ennyonyi eyasoose ennaku ntono nnyo emabega olwaliro kati bakugamba nti tukubyeyo n'endala chopa y'abasajja baggwanga erimanyiddwa nga erya Russian Federation KF-52 chopa jetuogirako ogambo changu atava kurutimbiru wa waka mukwano gwange webali nyo muhumu za misa chogambo tia sebo ate muhumu za jawabo akati ZIS-256 wamune Abdul Aziz Warakani mwenamba niriza Yusuf Mwanje agamba tia musajja wa kabaka Habibu Karange abali mbitunde vii dinda wana mubugembe na dalabali kuchisawa ubanangi mba niriza nyo walo mikwano jangabali ekabamba military bala kisawo atuke ma sindi ogene mbantu wa faulbe abali mitundu ya Kampala ne Miliano mwena mbadamu siza asako ne mikwano ja febanji nyo abali ko mawanga agebu na ira katika tulumbe tumalo genda ko mudwaniro gwanga lya Ukraine okutunulira nkugambye amaje aga musajja mukuru Zelensky bwagali mukusaga mbizanga bagamba we wawo tusobodde kubanga tuchukola nafe akanyonyi kabasajja babanyidwanga abarashya atusobodde kubanga tukakuba kati nno katugende atwetegereze ensonga eno okusinziira ku Lieutenant General Maikola Olisichoko one commanda wa Air Force of the Armed Forces of Ukraine kanchidem Lieutenant General Maikola Olisichoko nga ye commanda oje eri mubanga eryeggwanga erya Ukraine atukakasiza nti mubanga lya sabbiiti emu olunaku olwaleero mwe tusoboledde okubanga tukuba drone eyo mulundi ogwokubiri ennyonyi eno ekika kya KF-52 nga Russian Combat Helicopter atugikubidde matwale mukwano gwanga age Bakhmut obudde obw'okumakya olwokuna leero olunaku lwakuna naye abasajja bakulu bakugamba nti obudde obw'okumakya leero we basoboledde okubanga bakuba mukwano gwange ennyonyi eyo ono agambye another KF-52 helicopter had been shot down on Monday kye nkugambye nti mu bbanga lya sabbiiti emu yokka ziweze ennyonyi bbiri omusajja owa Ukraine zagezaako okubanga mukadde kano asagambiza agamba naffe yadde batunyigiriza yadde batukuba naye era naffe kasa tubikubidde ennyonyi yaabyo KF-52 eyasooka bagikubye ku Monday then endala bagikedde bukeeza asubuhi lunaku lwaleero mukwano gwange olwokuna kino nno kigoberedde mukwano gwange gwatugoberera era abasajja bano ab'eggwanga erya Ukraine okuvaayo ne batuuka okubanga batuukakasa nti ekyamazima tulinawo tusobodde okubanga tutwalaganyiza abasajja abarasha bagamba nti bw'otuuka mu bitundu gamba nga eby'e Kalisoni n'ebitundu matwala geza polisi ziya Ukraine yetugamba nawe esobodde okubanga etwalaganya abasajja ab'eggwanga erya Russia naddala bitundu ebyomumaserengeta g'obuvanjuba South Eastern Front mu matwale gana ag'abasajja ab'eggwanga erya Ukraine kati nno mu kaseera kano abasajja abakulu era bongedde okubanga batunyonnyola nti kyonna kyekiri tetugenda kussa mukono wansi abarasha newankubadde nga basajja babede naye tugenda kulabanga naffe tubabuza embibya era wano musajja mukuru amanyiddwa nga Dimitri Kuleba olunge minisito w'ensonga zebu nairo w'eggwanga lya Ukraine avuddeyo n'agamba kino kyongera okubanga kiwa abasajja ab'essomo n'okutegeeza international community nti ffenka eggwanga lya Ukraine twamalirira wadda emyoyo gyaffe gyakalubakaluba wadda okulaba nga tufaafagana n'omusajja omu Russia bano bagamba nti amagye gaffe gagenda kugamba kubanga ganunula all Ukraine twagala okulaba nti akugamba amajega fe
agano nura buli kataka kona akamanyi dwanti kagwanga lya fe area Ukraine. Ukraine's military will liberate all territory occupied by Russian forces regardless of how long it takes for the two day. Ebanga letunamalanga tulwanirira kya fe. Ebanga letunamalanga tuchikakasa nti omurussia ali matwala agatali gage ali ebanga letugenda okumalanga tulwananga tetufuddeyo oba tuwangula nkya oba mwaka guno oba gujja oba ddi afe tetufuddeyo abaana bagenda kubanga bakuba emundu. Our goal is victory. Bino byonna tubikola naye nga ekiruubirirwa ekikulembera byonna twagala buwanguzi. Victory in the form of the liberation of our territories within borders of 1991. Twagala okukakasa bwe twogera ku buwanguzi kwe kununula ebifo ebitundu byaffe byonna. Ukraine tusobole okubanga tugizza nate ku nsalo nga bwe zaali mu 1991. Ako ne bw'olabanga Ukraine ekalemerako nnyo kubanga ekimanyi nti ekitundu eky'Ekurimiya nakyo bakyetaaga era bwe twogera ku Ukraine eya 1991 oba katugambe nti Ukraine okuva we baafunira obwetwaze ebitundu ebya Kurimiya byonna tubeera tubibaliramu. Kale nekyova olaba nga abasajja bo bakiremerako ne bakugamba kyonna kyekiri ne Kurimiya waffe tumwetaaga. Bakanya bagamba nti abaye mwogere ebisoboka lwaki mwesiba ku Kurimiya n'abaleetera zahama. Abasajja ba Dimitri Kuleba bagamba kyonna kyekiri ago matwale gaffe. And we don't care how long takes. Oba kinatwala myaka emeka, no problem. As long as the Ukrainian people share this goal, the Ukrainian government will move hand in hand with its own people. Ebanga litumalanga bawanayinchi batuwagira mu nsonga eno, lyebanga government lyegenda okubakakasa buli kimu kyonna kiteekeddwa okubanga kifunibwa. Kale nno bino babyogera basajja bakulu nkugambye oluvannyuma lw'okufuna okusagambiza olw'ennyonyi K-52 ey'abasajja b'eggwanga lya Russia bano gye basobodde okubanga bakonkonera mu bbanga. Achopa zino zitwogera ko azezimu kwezo Russia ziyasima okubanga ekosa munda mu ggwanga lya Ukraine. Zimu kwezo naye nga chopa kyolina okubanga omanya nti azeetaaga bukugu bwerere. Kati bano kye bakola abasajja ba Russia olw'okuba bakimanyidde ddala nti ne Ukraine eyinayo ku zi air defense systems kayite bazikkiriza zino zikke kubanga zibuukira waggulu nnyeri kubanga nagamba nti air defense system eraba kintu ekiyise waggulugulu keerie kati bagiyisa mu bifo bya kumpimpi. Naye ate ng'ekyo nakyo kya bulabe nti buli lw'oyisa ennyonyi eyo mu bifo eby'okumpimpi obanga eyeeteeka mu bwanga oba okulaba nti abasajja babeera n'embavu okubanga mukwano gwange bakucapa baani abeggwanga lya Ukraine. Nti oba togibusizza eri mu bbanga kubanga odojinga radaze n'oyita wano wansi ebikompola by'omugagga biba bigenda kubanga bikusona. Kati nno ye chopa nkugambye KA-52 abasajja bakulu gye bali mu kutugamba nti eno yakubiri nga tugikuba mu bbanga lya sabbiiti emu yokka. Bino nno bijjira mu kaseera nga Ukraine era ekyagezaako okubanga munnange ekaaba abasajja nga bagamba nti bannango batwalya kife. Abasajja tukanda kubasaba bannange mutuwe byokulwanyisa, bannange mutuyambe, abasajja bali awo batudaza budaza. Bwe tukanyo bagamba nti omusajja mu Russia ekya air power eyo kye yakimaliriza awo mulungi nnyo era tujojobya nnyo naye nga bagamba kimu nti mugumiikirize mugumiikirize tunaagumiikiriza paka ddi. Zeezo n'ensonga mukwano gwange z'otegedde okuva ku side wali eri mu ddwaniro. Ggwanga lya Ukraine bweti embeera munywanyi wange bwekyafaananye nkweyanza kyatambudde nange Mukama Katonda akuume.